minisitule y'ebyobulamu ezuddeyo omuntu omulala omu alina obulwadde bwa coronavirus ono nga musajja wa myaka 38 era nga y'omu ku bantu abasaabaza ebyamaguzi nga bayitira ku nsalo ey'emalaba nga babijja mu ggwanga erya Kenya. Omusajja ono yazuuliddwa olunaku olw'eggulo era nga kyategerekese nti yayingira mu ggwanga lya Uganda ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwokuna omwaka guno. Kino kitegeeza nti abantu abakazuulibwamu obulwadde bwa ssennyiga corona bali 5 wabula 7 ku bo bamaze dda okusibulwa okuva mu ddwaliro ekkulu Entebbe. Ate ng'abalwadde abalala 8 abaawonye nabo olunaku olwaleero kisuubirwa watabeerawo kikyuse nti bagenda kuba basibulwa okuva mu ddwaliro ekkulu e Mulago. Omulwadde ow'emyaka 37 ono ng'abadde mutunzi wa munnyo ku nsalo ya Uganda ne South Sudan mu disitulikiti ya Adjumani naye yasibuddwa akawungeezi k'olunaku olw'eggulo. Minisita omubeezi w'ebyobulamu Joyce Moriku Kaduchu ye yakoze enteekateeka y'okusibula omulwadde ono mu disitulikiti ya Adjumani oluvannyuma lw'ennaku ezisoba mu 21 zaamaze ng'ajjanjabirwa ku ddwaliro lya Adjumani Hospital. Bwe yabadde asibula omulwadde ono, Minisita Kaduchu yategeezezza nti abantu basaanidde obutakaluubiriza babadde balwadde bano mbeera naddala mu bitundu gye babeera kubanga singa babaleetamu embeera y'okubasosola kigenda kubaviirako okulwala endwadde endala sinakindi okulugulamu obulamu. Carlton Scovia Nakamya, BBS Telefina. Webale nnyo nnyini ddala munaffe Carlton Scovia.